tu basabire ndoza. Kati basabire ate bisobola okugwa. Munange. Munange wange munange. Luno olunyumba. Munange wange ankeza wano munange. Munanga kakunyala munange. Nga. Munanga ati omwaka gubadde gumu balwalasa munange bukyanga asalawo n'agamba kakwata ebintu agende ekibuga yagenda kibuga yagenda bukomero. Yagenda ekibuga? Yagenda omukyalo ono gye yagenda omwanjula. Si Sembabule. Wesembabule yona gye yagenda n'akwata emmotoka. Siri shuwa naye bwe yagenda. N'akwata emmotoka makesi mpya. Akigaba kitugabiramu mutima fe abali kunibwa negamba nti yandibadde. Tekayo sayino bwenzerabe. Twagamba emmotoka gyagabe yaffe. Netubeerawo netusirika ebigambo byayogera bingi nnyo ku mukolo ogwo. Netugamba nekale kasita afunye olubirizi lwe. Lwakuba maama waba omusajja bamujja mu lubirizi lwaka tagenda sigaza lubirizi. Bwe kiba kiri nti nno buli mukyala gw'oyagala luba lubirizi bwo. Lwasa obukadde bwe tubugenda ate agenda bba na lubirizi. Egenda sigala nnyamaza. Embirizi zimuvuddemu nnyingi. Nnyingi nnyo maama. Kakati nno munnange abaana gyebazungira mu mabbaala. Ali nga tebakola ka video ka mwana muwala enjo ng'ali mu kukiisinga. Naye omuntu eyakwata ka video ako toliraba kakubo kagenda mu ggulu. Bannange tetubeereko na byaffe, tetubeereko na privacy. Kyova nze nsaba abantu abali mu bbaala nga temunywa bafulume. Oli soba, oli mu bbaala, mmwe mutukwakyazi video. Fulume agende mu bbaala. N'abakazi abeereka autu. Tetugenda kuddamu bakkiriza. Kubanga munno bali mimwa gya munno gwe kikulumirawa. Wenna ozimbye. Olina kulya emimwa nga odda kwalya munne mimwa. Nenawe kigambo kiwumbeko. Kinene. Kino tekinyuma. Mu nsaasire, madde mmanyi kitono. Nera okulya emimwa kyawe. Tekinyuma! Oli mwana najja n'agamba sorry sijagala kulya mimwa. Gwe Simon ze tobingamba ebyo ebintu byo. Zeso vinga bebi ebintu byo. Kantu katono nyo kulya mimwa. Saima kigambo kiwumbeko. Sorry. Kisi. Hey, at least mu luzungu tekivugira nnyo nnyo nga Luganda. Naye Luganda. Ate ekyo Luganda kijira ddala amakulu. Saima tugeze okiddemu. Sisobola naye amakulu gawulirira ddala. Abantu abamabaala bannange tulibeeraliikirivu. Ekyensusso. Leka nze kanjogere oba sikikola oba sikikola. Wuliriza. Mba ndi waka ne bakampeereza ng'okiisinga. Wuliriza kati nze. Bwe mba sibikola njogerera babikola. Kuba kati olaba Simon. Bugenda mu bbaala n'oyiwayo akasooka n'akookubiri n'akookusatu. Tebukuleka kyekimu. Okyamuka. Olina omuntu wo. Okitegeera. Mugize. Oba owulira. Ekyamuntu wo oba ogira okireka kuba tebatugaya musajja bakamwanjula. Oli atalina kyanywa yazze okutta otutunuzaamu bukamera. Ate naye kirala. Otutunuzaamu bukamera. Olikoodinga munno ng'akiisinga lwa nsonga. Abantu abasinga tebanyuma kulaba nga bakola ki. Bakiisinga. Hano bano bo banyumyenyumyeko. Bambi ayinenge gy'ayisizaako obugalo ku ttaana bw'ati. Tebabukuyisanga. Olikoodinga yalabye ekipya. Abamu yamuyisizaako obugalo bw'ati. Ngola kiva ku ntobo ya mutima. Naye abamabaala bannange mugobeemu abatanywa kuba omuntu nga yeekyamukidde yazze kunywa bintu bye talina budde bugenda kukwata ssimu atandike tulikoodinga naye abo bazze kwetega bafune abagulayo obucupa bwa bbiya nga batandika okutulikoodinga batyo kati amapya nno ge tufuna ge galiwa kirabika ng'obufumbo bwagwedda kyonawe kyali kirabikirawo nkyogedde wakirabirawo sigambye nakirabirawo nkyali kirabikirawo nakyo lwakubeera kinsimatuse sibadde wakukyogera n'ekyo kyali kirabikirawo era okusinziira ku mukulu era yafunadde omuwala omupya naye bano balwasa bakazi abajjagwa kola ssente okole ki okimanyi waliyo omusajja eyo ng'anoonya ne bwaba ogwo omu nga tamulina yatugamba nti kola ssente weeyagale ttiimu ki si oba ttiimu kawumbi ttiimu kawumbi naye omukulu omu ali taki ali mu balaafu
Soko tuwa lugendo lwa abagala na bano. Orututa kudo hey. Kumale bange. Nga lugendo mwalulese. Of course. Tuwa tujideko kubimu. Ngebi hali kumukolo. Akakafana nke kalike wagira nga baka gira wevati. Hey, kati wanugwe mkolo kubasu kukusisinka na wali. Nga baka vami mikolo ya Pemba. Soko tuwa lugendo. Aunga bacha agende wa pasta bugembo. Ya misa leta hivya zo kwa ambale vifana. Gana katewa wa mkolo. Mkufabeke peteno. Nga ntegeza nti nkusibidde wano mpaka bwe tunagenda mu chachi kwagaloloza kuliko ebbanga lwadda banga akirimiddeko naye nsobola n'okulaba olwaleero nkyalowa mukwano gwange n'okukola n'okuwenjesa ani akugambye emyezi ebiri nze maze naye ndukudde nga mwetegereza myezi g'etaano bwana nyiza njakoleza iyo bulamu jibwe yongera mtambula na bulamu kola sente uwe ya gali mtambula yu mkwante kwa mingi mlekwa mbasasi Samwe sibako. Bagambe. Ze Samwe sibako yankwana bukwani mpoka lirantu alokumpa sana nyanjula. Ekintu ne tukimalira wendi. Nemwe tunulira baba wala. Zibra. Abakazi besibako tunogama nti oba nayo baba sajja batuni. Nga abakazi fe bangi ze sitegi. Obulamu bwa kiseera tali yafira munne. Tewali mufaria. Kamera mutesu. Echi kuchipe ile chikume ngo. Otangara kapo mukanga wange mafuna